Kati bintu byona byarinye byone sabuni items zona zarinye naye ngaiye yengai nobuyinze okusinzira ekiba tugamba amanya mafuta bichi ndoza bwajja kwogera ndoza bijja kendero mu prices nawulirako bagamba ku kintu kya oil reserve nti bajja tuzimbirayo oil reserve bongereko ku bugazi bwazo ezezireyo bejinja eso tusaba nti ba MP bwe baba bateesa mu parliament kintu ekyo bakyongeremu amaanyi tubeere n'amafuta agamala kugamba mu mbeera bweti tuba tuyina amafuta agasobola otuyisa mu eno embeera buli kimu kati kyewanise nze ngenda ne ntunulya sabbuuni ate oba sukaali yandibadde kale ng'abulaabulamu naye ate ekigambo sabbuuni kuba ffenna tuliwo mu nsi tulina okwoza naye kino kisusse banaye pulezidenti tuyambe embeera gye tulimu mbi nnyo asookere ku transport ku ngeri y'amafuta awo buli kimu kinaaba kisse naye waba taasiza amafuta awo tunaaba enjala enaaba etulya nkuta mbeera nandyagadde ayogereko ku bbeeyi y'amafuta kuba kati ngaffe abakola guno omulimu tunyigirizibwa mbadde enjala ayogere ku nsonga y'amafuta ge gasingo tukoze tubazisa obubi kuba kati tetukyafunira ddala kasente akasente kewandifunye konna kagenda mu mafuta nabenaba byogerayogera dda era agenda vaayo ayogere ku bintu tewali kigenda kukyukako tunatandika okuvugira booda amafuta tegaali bwegasi gali ku 13 katwaleero gali mu nusu kakaaga tewali kigenda kukyukako yadda kayina kyayinza kwogerako kiyinza kukyusa ggwanga eggwanga nga bwe liri kati bwalyagala lyessanyu lye ly'eddembe lye